kwebaza buli omu kyatuusaako engalo buli omu omulimu gwakola nyongera okukwebaza ne gamba nti munange weebale nnyo weebali eddala togwamaanyi genda kugenzi maaso nyongera okusaasira bonabona abalwadde ne bagamba nti nga n'obulwadde tubasabire ate musuuke ate mwafiiddwako ab'enganda zammwe tubagamba nti kyalo nnyo kyalo ddala emyoyo gy'abagenzi omukama nate agiramuze kisa amanya nze Mary Flavia namulindwa kubula mwana kwesitukira nkomewo nate ku mukutu gwaffe guno ogwa YouTube ogwa Mary Flavia namulindwa nesoka okwebaza mwenna abasubscribing nimagamba just keep subscribing timujangu kukimukola kyamaanyi nnyo era kinzaamu amaanyi that is why bulunaku olukya mbanja gali neyongera okubaako nate kendeeta nebaako nate kenoonye wano nawali nensiima nnyo mwenna mwenna abampeereza obubaka obw'enjawulo timujangu okwo nsiima nnyo nsiimya ddala just keep sharing those videos just keep commenting liking and everything leero nze twogere ku kintu kimu oba bibiri ekisooka nze omulema gwali ongujje mu kayimba k'omukulu Dr. Jose Chameleone baliwa where were they baliwa lwaki nfunyo lwaki nze okwogera ku kigambo baliwa ndabye abantu bangi nnyo nga emyaka nga ebiri esatu ene emabega yali mwavu sagala gamba kyeta ina kyali because obanga olina obulamu bwolina kyoli nga bwegamba mu byenfuna yali munafu nnyo nga bwe twogerera kati atandise ozitowa ensawo ye etandise ozitowa ensawo ye etandise okwogera olwo abantu ab'enjawulo batandise okuvaayo okumukleiminga in one way or the other batandise okuvaayo ogamba nti kale yegundi mukwano gwange kale yegundi mwinako oluganda kale yegundi ali wati ne wati naye nga luli tebaasobolade okuyamba okugamba nti kampeeko omwana watu olwataano kamuweeko bwekikuba kamuweeko entandikwa but because yeefubyeko because yeerwanyeeko n'atuuka wawaali kati mutandise ovaayo okumwesibako bannange mwaliwa mwaliwa luli ng'etubidde emmotoka ng'etubidde nga tiwali n'omu ajja kukuyamba kugisindika ku linnya kasuba kuva mu bitaba weetubidde kati emmotoka eyase mutandise okujja etokota eyakamugenda mutandika okujja luli mwali luddawa mwali luddawa nga yalazi nkuba ndikuwako example cause ekikulu bwe nneeyogerako wamu omuntu alabulala bala anyway kati njogera mbuuza bubuuza mwali luddawa tulekeraawo okwesiranga ku bantu betulabye nga batandika omuntu omulabye atandika neyejja mu bunya yekka n'avumiriya n'akola buli kyasobola n'afuuka kikyali olunaku olwaleero kati otandise okuvaayo okumwesibako otandise okuvaayo okugamba kale gundi mumanyi kale gundi twakola naye bwe tuti kale gundi twalinga bwe tuti olw'okubanga ggwe wali waakabi oba olw'okubanga ggwe wali olinako w'oli n'otafaayo kumuyamba kati yeefubyeko afuuse eky'omugaso afuuse omuntu ow'enjawulo ovuddeyo otandise okukleiminga bannange nno gundi bannange nno gundi mwaliwo luli mwaliwo luli nga yalazi mukuba mwaliwo luli nga terina asobola kugamba nti kamweka invitation ajje ku mukolo gwange kati afuuse owaakabi nanke gundi ne gundi tuli mukaseera kakazigizi kaseera ka campaigns abantu bangi beesimbyewo ku bifo nate ebyenjawulo ku bifo ebyenjawulo bingi ba MPs ba chairman ba LCs beesimbyewo bangi tebagenda kuvaayo bakuwagira olwaleero bangi bagenda kukonjera ebigambo ebyenjawulo bangi bagenda kuvaayo bakukube bakusaba akasa bangi bagenda kuvaayo bakwogerere kye bamanyi ne kye batamanyi ekituufu n'ekikyamu ne bwemanyi nti mutuufu oyo mukwano gwange oyo wa luganda tasobola kunsaba kasa tasobola kungamba bw'ati trust me agenda kuvaayo akwogerere ne bw'ona omala okuyitamu ng'ofuuse MP gomba East Constituency ng'ofuuse MP ow'ekintu ow'ekyalo kyonna ng'ofuuse omumani MP Kampala District ng'ofuuse MP ow'ebusujju ng'ofuuse MP Nemit ng'ofuuse MP ow'ekiryandongo ng'ofuuse MP anywhere people will start coming oyo nno munange oyo nno ali bwati ne bwati oyo nno munange oyo naye nga ku time gy'osinga obeetaagirako tewali n'omu asobola kujja kukudduukirira nga ku time osinga obeetaagirako tewali n'omu asobola kugamba nti woowayi bwona omala okufuuka owaakabi they will all come up and start claiming you naye nga muliwa muliwa kati ng'abantu babeetaaga muna there's a saying bw'oba ng'oli mulwadde it's not a saying it's a word oba nkigambe ntya bw'oba ng'oli mulwadde oba ng'oli mu bwetaavu osobola okulwadde omuntu akuwa olwataano bakikozesa nnyo mu ngeri y'okufa
osobola okubula dde omuntu akuwa ennusu ataano kakibe kikumi nate kikubula naye lwofa bepapa gundi yadde amabigoga kadde gundi awadde gundi bweti gundi akoze kuziika gundi akoze kuziika ne bwebuuza luli abadde mulwadde nga abantu bano bali luddawa ne bwebuuza luli abadde mumbeera bweti nga terinamufaako ne bwebuuza ono abadde bwati ne bwati ng'ali bobbi mu mbeera etasanyusa yadde n'akamu nga nobody bothers nga nobody cares naye kati afudde buli omu avuddeyo maama bitalo maama fitadde amabugo maama fitugwe muliwa bannange lwaki abantu bavaayo nnyo mu bintu kwema saga bitabitagasa n'abantu bavaayo mu bintu ebimu nga mutuufu omuntu wasinga okwetaagira toliiwo ne bwabeera mwagalwawo ne bwabeera mukwano gwo akaseera nga kasinga okwetaagiramu nga toliiwo don't count that person tomukountinga nakibagamba mu kakilipo nga kasooka nti banije emikwano gyaffe egyakujja kulya kusanyuka kunywa kabiya kolaki egyo mumikwano gireke gitegigende sigaza those people who matter oyo omuntu akulabye ng'olina olwataano nga teruliiwo ng'oli musanyu ng'oli munnaku yagenda okubeerawo yagenda okubeerawo ng'emmotoka yeetubidde nga temuli mafuta agaweddemu ng'oli ku kasozi osiraanye ng'oli mu nnyumba tolina yadde n'ekikumi ng'oli mu nnyumba tolina yadde n'ekyokulya ye muntu agenda okubeererawo yoyo ye munno naye bano abajja maama yakubeeroto ye maama yaguze emmotoka ye maama yaguze ennyumba ye maama luli mwaliwa mwaliwa kino kikutwale ng'ekyokuyiga kitwale ng'essomo just learn nti abantu abasinga obungi batwagala tulina batwagala tulina bakwagala olina ye nkyogedde ate sikizaayo abasinga obungi bakwagala olina bwe ziggwaawo be bagenda okugeya ku mulirwano be bagenda okugeya nti yalina wano nga yeeraga yalina wano ng'ali bwati ne bwati yali wano ng'ayita kulinga mufu yawunya yali wano ng'ali bwati ne bwati kati kakirabe n'olwekyo sengejja sengejja emikwano sengejja abantu bowetaaga abakuyambye mu kaseera akazibu naawe bw'otuuka ku nnaku luli tobeerabira jjukiranga gy'ovudde yes teweerabiranga wa gy'ovudde muganda wange mukwano gwange akakilipu kano toweerabira gy'ovudde why because bwe weerabira gy'ova kitegeeza ne gy'olaga tomanyiiyo bwe weerabira gy'ova kitegeeza ndyoga tukola ki tomanyiyo so beera very keen beera very very keen mu bulamu bw'ensi eno very era n'abantu basengejje nnyo omanye nti bwe nali mu kaseera bwe kati omuntu gundi ne gundi yanyamba tomwerabiranga tomwerabiranga naye ate ekyokuyamba nakyo nkyogeddeko mbadde nosaagala kyogerako era nja kyogerako ate naakirekeraani abantu abatuyamba ne mutulangira bannange munno omuyambyeko kale weera ndi good thank you nekitegeeza kumulangira nti no kati kale twogere mukama abantu abayamba bannammwe ne mubalangira